Tyabuze tidi kulima ntyabula mugongo tyabula tubone makina tyabuze tidi kulima asobola oyo baba waife Katonda asobola bw'omunonya n'omunyweza owangula ali mulala alina obuyinza Katonda asobola bw'omunonya n'omunyweza owangula tumwesiga tuwanguzenga Katonda asobola bw'omunonya n'omunyweza owangula abasiraamu sola tudinyweze Katonda asobola bw'omunonya n'omunyweza owangula abakirisitu okujjangayo okusaba. Okay, kiba kirungi no okuba nga oli ku YY Media amwe bali kutuwagira nga mubona mbozi ife ku YouTube ekitwizaamu amaani kitusanusa tufuna akamwenu era tusaba abayaka bakali kusubscribe nga to go ahead and subscribe tubasaba bambi just obona mbozi n'olumukawo akagambo subscribe akali mu kala emyufu wokona otka kigambo subscribe kinaba kida kino kikuyamba ku nti buli mbozi yetutayo oba nga omaze okusubscribinga oba omu ku bantu abagifuna ngeka ali kuduluka eka ali kuwa musupu ngeka ali kukola ki so bito so kitukusaba omuboni wa YY Media oboka ali kusubscribinga please go ahead and subscribe like and share our videos nika comment ko bambi kabakalungi tutegera nti kito for following ebintu efe commenting kyona kaitoba nga tomvuma ndi Yazid Yolisigira owe fa besede mbikado ona kulwa lero ndize ku wano wa maina wange sala tourist anabaletera ko kwembozi Omuwala eyava mu Uganda najja Saudi Arabia yokubeche ensonga edifira kwa abantu okuva mu Uganda okujja mu Saudi tidiba nangu luisimbera mirimo aya abantu bajja obuli awo ngatenga niye bajja yona teba nangu kuba ebigambo betulira na Saudi bigambo bibi nadala kuba na Uganda abajja okubekyeyo amwabigulira ku ati babatola mu ebibumba babatola mu akatago bichi ayera abantu bajja ekitola abantu e Uganda nadala okujja mu bitundu bino ense dabagalabu bajja okufuna akasente nga balina ebiroto bebe nga benda kubituukiriza nga mu Uganda ebintu byalima so nabalagako ko Omuwala sala tourist bambi eyava e Uganda yaje Saudi yaje yakubekyeyo oluvannyuma yaira era onaine ebintu ebyenda olubyagira nga akole biri kukyusa ekyalokye nge mwabona kwolo twakoma wano nga sala yaira esente leti yadi yabuliye yatawo boda yatawo business da mobile money ngafuna mu akasente yali atandise ku ni bakery okuba emigati nga supplying akuba amandazi so tiyakuma kuno yatandika na Esomero era nga twaje okufano wano wali kubona ni kalumu obomu ku classroom sala tourist we yatandikawo Esomero lya nasale nga asomesa abantu mu kyalokye mubali mu okusomozebwa kwa amasomero ntamatono nga wali kujja okuwa yako nifwe so yavaayo ayatandikawo Esomero obulembe yatebeire enungi nga wali kubona akafo kafunda ate abaana bangi tukitegere ku nti alina abaana abasoba butinga 10 so ensonga lwati twidde wano ayina ebintu ebindi byatandise okola ebyewunisa nga twenda kumubuuzaako sala atandise okuzimba Esomero Esomero einene eryotamusuubikiza eritamujamu Esomero einene wall school bibino tumusanvu twenda kutukobera esente aditolawa ekiroto ayenda kukola ki tutwidi obayenda kwesimba womberi yokuba ebintu byali kola tibiri kujja mu myaka je ebintu byamane so mutoyinga kubambi nga tuogera ko konisala nga wemba kubye ndi Yazid Yolisigira owe fa besede mbikado wano sala wabera asomekeza abaana be mukalu mukana katono aya ali kuzimba Esomero jasi mubewo tuli kujja kubona ku Esomero lya sala lyali kuzimba asala tusanga iro kubona kale sebo nsanga iro kubona nti inquisition ku YY Media nze nansanga iro kubanga ndize okuba ku YY Media kyamuwenda ino onatusoni wa ku YouTube channel yo ko esaluzungu nze yoluzungu byanema nze ne ndi alusoga ne yogera alusoga lwene so tibika bino olusoga tirukalubiriza nga lukulugera tirunkalubiriza nere wabulansa olunsi nerabira nayogera mu oluzungu engejena nalanti wemba ndi mu kamera ndi kwogera luzungu so nja kwerabira nga mukati ndogera oluzungu ngo olusoga ndwidde bulungi okoboti continue to subscribe so
nange nize Salatourist osobola ojja ku YouTube channel yange wansubscribinga wabona waka gwenkola bambi birungi binesimisa bindi byesimisa abo ku kyalo kyendi ntona bijja kwesimisa wona abaide wasubscribinga wawatchinga washaringa. Okay. So sasa tukobere ku katoneri abantu bategera ku mbozi katono maye tujje ku bino bya project dolikola okobera abantu tunakutegera era ku nkomerera kutokobera obo oli awo oyenda abantu bakuyambe batya kubera project eri yonga sala wenka abani family yo abani community kyolikola kya Uganda yona kya Busoga no ni mu byalo yovuira na Africa so obo oli awo twenda kwenda abantu okubasaba woyenda bakwambe kuko so tukobere kuko wali olugendo lwe Saudi ngoli kujja ovu eno we moje Saudi kyali mu biroto byo nti oli kujja kutawo projects zireda mobile money boda na masomero oba wajja kufuna ekasente ng'omwana omuwala yena tikyali mu birowoozo nali nkirina inside me okujja Saudi tine kyandi mu birowoozo by the way nali UAE yeah so okujjayo tikyandi mu birowoozo ino nti ndijja kuwira nfune sente nkole bino bye ndikola right now in my mind back then nali mbina nga ninda ze nambe bulungi so okujja Saudi najerwa kwanga nali nzere baby nga twina nga mami ne yali amperera fees ali very disappointed nga tuzida kyakola nga the only solution was me to go kwanga ba sisters banga bandi bali bakali ku Esomero nga neze butinti emyaka so nga neze inono ni ekikumi kijobesa family so bino bya byolikola olinga olikugezaako okwenda okwiramu okusanusa omukeere yali yakunigira nti yakutaamu sente ku Esomero waawe abana abasaada tiawa bana bas wamalako yeah kankobe nti kyena yenda okola nga ninda feeling that pain kubanga yali mu bulumi bwa amaani ngampirala nga mu disappointinze so nga ninda making sure nti at least sente de yano nanga ali ku ntamu fees nsobola odinonya n'abayengeri gye supportinga as my mom. Okay. So we now nga tukayongerayo osabe n'abaana bagala abakasoma balekere ku disappointing abasire ne sente yabawa ye banange woba oli mwana ng'okaali muto ng'okaali kuzaala banange okaali ku Esomero linda ku guminkiriza kwegayire guminkiriza ebirungi biri mu maiso Ego tugabibona. Okay. Why do we empire ni sala tuseka buseke? Ebigabo bya sala binona. Ebigabo bya sala binona YouTube amunange. So already sometimes byansubira okumubuuza ati bye mubuuza. Sala obaira okola content alera ku projects do. Abantu bayibona babisima. Hayero omuntu taba mu mativunga ye mwene oli kwogera. Already ifo tuida ni ku interviewinga. Already omuntu akubona aba nebindi byategera obo oli ayo byoti okumukobera ngo oli kwogera kyo bona sometimes tuida atwafuna emboze edo. So abutu wobe Saudi ojira akasente wakaterekanga otya akasente koira mu Uganda notandikira okuba tubona abanjinga avueyo nga sente badirya akasente kubanga nabaye emyaka ebiri gyasooka yali learning step dona za chenasigaza so buti olwera yo negula bank account nga mpereza mami ya saving ku account so nalimba mami nti account eri fixed tezasobola kujja kutola yo so nga buli omwe atidi ntu abatira ku sente ndina kuira wabitewe emyaka 5 mene nditoleyo ate nga kyali kifu so I just nali saving sente ku account yange then oraira nazimba mami namuleta twatandika obulamu nga wedio obulamu obwense as per right now nga wetuli nti ekyali ekibintu wenayirira byali bisera bya lockdown twaitwa kamala okuzimba ati lockdown yagwa wabana balekera okusoma buli kimu kyakyankalana mbuti nzaye nga nina muwala wange so nga nina omusomesa njana agula obutawo mutawoni dalo namusomesa so nga buti abana ba neighbor baida bona bende bakoleki basome obanga aje yabakwera nsobera ndisomanga ni dad oba ndisomanga ni mami so nga bona baida balengeza so ekina kwa nakwa no katubasembeze boera abana 10 okay bawera abana 20 so twatandika nga mu lockdown eri engeje tusomesa mu abana nga tubegesa owandika okusoma ABCD no kusoma ebigambo byene so we now tunotukobere ku obwetavu obwo Esomero
okukuba nti kantandika isomero ntayo kanasale kukyalo kuno bwetaavu kwa isomero liretya muzako ku isomero lyabona basomi oba nasale yoyina tulina isomero lyabona basomi baleeta Buluba primary school airiri wala okujjayo ino bita mu bikada nti fe tuli balimi ba bikada kilometers nga imeka kilomita tidi oba 10 haone seya kilomita tidi ekyendi nti wale access yebikado nti sometimes abana babagemera mu bikado ba rapingira mu bikado babawuya babatema ku emito jja kwagana biwududu byabana mu bikado so liri kuwala abana bani abagema basada abalalula lwabanwendayo of course wawulira ko yakubendulo tuwulire stories we mu bikado eyo so ekyo kyatiisa abazaire nga tufena ate wano wetulinga wansaine isomero waliwo na isomero erindi area private nti basasula sente eningi abazaire babati basobola akolaki kujayo aya ate lero ndina liri kuwala yo ya primary jona la primary watandika ku P1 mpaka ku P7 so eyo watandika wetuwasalawo nti ntandikira yala isomero But mukusooka kyalinga ndisomesa abaana okuwandiika nabitya butolode ku Ministry of Education abakobera nti bana ndi kumbe ensomesanga wala okusoma wekweze mu nkoze nti abazire bali kunkoba ati ntandike osoma yakuba ati no osobola otandika okusomesa as long as buli mwaka ojja kwongera nko ekintu ekitinti a bump at that big picture of having a school so yeah yedira awe tatenga ni mami wange mukusooka yali musomesa so olwokubanga yatuzaala twakula mu myaka 5 mukaaga muzeeyi yamulemesa okola kyosomesa so kire ekyobusomesa kyamuli mu mutima so I also did it for my mom nti nenda mama wange at least abe ku next okubanga yalemerera osomesa back then mami yali musomesa wa primary oba wa secondary yali musomesa wa primary so bya lesson plan scheme of work abitege abidde bulungi eno yeah abidde bulungi eno era anumirwa ino ngali bikola so butisaawe eno ndibona muno mubere mu buno wano watandikira waka waliwo ebibiina bimeka era n'abaana nga bameka sofa waliwo ebibiina 3 ayi kankobe nti 2 kubanga class endi esomera kuliya yeah ayi nga tulina abaana 10 wona toto as a school era abandi benda okwidayo olw'obufundo obw'ekifo tukaso twenda kwaniriza abali okumpi nife abe wala tube twenze tusoke tukole ki tubaleke nti at least bana bali kumpi nife betwidi nti alisula wagundi ata bana banaiba buli gwo bona kuno ku isomero naye batasobola kuvaana natuka ku lugudo jovirire kumpi wanena okay so aye nga response ya community area ku project eno nada yo isomero bona basanufu kubanga okutegera nti omwana otaka atambulira mu bikado bidi mala mwaka mulamba so sala ngoka tukoberanga ku projects zo dala eyo isomero era tutambula ojo tujire yoli kuzimba isomero abantu babone obere tulaganga ebintu bino so twena tutegere obunene obw'ekintu niwo obo oli awo obasobola okuyamba kuko kali so abana bazimba abazimbi muna lero basada no maiko mwidi maiko wakono moledo to mwidi bana naba bazimbi tubona ku muna mero gabani nje abana ekizibu ekiribawo nti ekizibu ekiriwo nti abantu katubone kuku nenda kubona kizibu nti abantu obagemmere eningi omulimo tigwenda tibayenda guwe bakati wegunawa tonalyawa aye wobanga obagemmere entono bakati tumale maleka site ke tugolole so imwe nani omukulu mwene kambone kuku Kim nenda muzeyi je bali sala oli wakuno mbalugola ewulira oti omugalo ono omuto okubanga busana alikola ekintu nga alikubawa emirimu muli kukola mpulira bulungi olw'ensonga SJF yetaaga abaana basoma kubanga nize ndi wano nasoma so kyetaaga community nga eri kukwa isomero kubanga abaana bajja wala babita mu bikado kati wetuli basembekeza na isomero baida kubanga batuukiranga no mupwangu ewasoma ki nze nze nasoma
yogera kyolaga kye wasoma ki tomana oba oli awo ze atondidi nsobola okugemerako tomana nti kwidi okay so katubaleke mulye emmere eno emmere ayi baba waire eningi emmere naawo emmere tiningi kale ekisinziira ku mirimu gye tuliikola we n'oligibona so wawula muzeeyi yakoba ati mulye muwogo lwaki muli kulya akawunga ate muzeeyi yakoba mulye muwogo nawerawerako akawunga ife ketwetaaga okulya kubanga muwogo tasobola atukolera ate muwogo sawa nazirawo taboneka muzeeyi ye naalya muwogo be muzeeyi talya muwogo okay abakyali bange mwebale kukola tubasaba mbebaza okwidda nimwefuizako eri mukwera saala emirimu naddala kyali kukola okuyamba isomero wano okuta isomero ku kyalo kye ndowooza gwekyo ekyakutola mu isomero kyantola mu isomero bwokiiki fwizi obanga oyenda ino buwala be fwizi nali awo wenkufunira fwizi oirayo ndirayo wali mukyakumeka nali musiniyatu nali musiniyatu onayewoya bulungi nisaala eda kuntusaako nkowe fwizi ereyo ku isomero kale sewo okay kale nze nte wengaba fwizi dango yajja kujja asoma kaitana abantu bano tebaidinga nini connections abavuka bali kuseka abavuka baidinga tisobola kumuwererera tebaidinga nini connections oyo omwana asobola okusoma tebandidi buti ensawo ife erisefu mule okay so sala kyolikola kirungi era iwolowooza oyenda ekyalo kyo kibe kitya kifaana kyoli kwenda ekyalo kyo kibe ekyalo kino nenda kibeekwa isomero kibeekwa eddwaliro kibeekwa amaduuka kibe nga atleast omuntu nibwedda kuno tolina kayikulumukira eidindo bakujja nga atleast abaana abali ku kyalo kuno nga babafuna emirimu buti abo balina ekyokola mwire yakuma musiniyatu aya atleast takyeme buti ametajire kuyiba recently bali bakatwi balwa abaana type butasoma abo omuntu bwaba asomi abalina ekyokola ekiri mufuula bize nga afuna yakasente era kyo bani wemba ndikuba wemere mba werera lankobe ntya balye bademe kujatu kawunga koba wire kanji aya kawunga kanji ayi bano kisokolo ali bananze mba nemere yo wabana basami bananga odomola nakante sala nga agabula emmere obawa awabaga amala ku kusowani omwana omuntu era iteeka atasobola kuleka ku n'amandazi olowooza omwana omuntu asobola kuleka werindazi twajagala go mu isomero omunsawo muno musomesa aba ali kuwandika wakulako ifa tumekinga shwanga bagamalawo before babajja mu kibiina ayi nga twa amandazi abiri oba sometimes ega matini na asatu accordingly so ate buti airwaliro kuno yogere ku byobulamu muzira akalwaliro kuno tulina eddwaliro eri ebuluba iri mixed government ni private honestly tuzira eddwaliro oli kwogera ku buluba buluba liri wala kyenkukobye okujja otuukayo either omwana waba ali kwesika bakufiireko waba omuntu obeewe buliwo bintu tosobola kutambulawo supposing boda dizawo nene tuzira ba boda bamaani ino nti oba twali namba ya muntu osobola otambula paka musta oba paka magamaga so nti ekyo ndi kwena ntube neirwaliro mwana wo olwaza omwana obwire bamuwayo kotamu awo kubayo n'empiso kotamu awo nyaki awo na malaria aba ali kulwala malaria banako so era ni projects ya sala tujere tujye tutandikirere tubone omukyalo ono byali kukolako budinga buti ofuuse muntu munene olibona byendikola nganze tibona nga ndi munene just byendikola nebinene ajasura kwanga nti n'abantu abasigere bali kumbona nga omunene which is okay but again I don't want to tienda netwale nti ndi munene nka alisarolo owaido so era wena wemenje okubuuza nti ekyalo kikubona kitya kumbeere ndiwe ebintu byoli kukola byembona ati bijja mu myaka ekyalo of course wotuuka we mama webale bityanga wona kitegera nzaye ngambalaga nti no kyendikola nekinene ate ndikikolera fena so eza time nti yakwepanka nkoze kino nze ndina kino nkoze nti be okay chika tweno tukobere kuku isomero lyoli kuzimba liri kubonene ki
era wano kwenda kutaawo bibiina bimeka? Essomero ly'endizimba liri ku fuuti 3 ku 18. Yeah. So is it 12 kanko 12 ngoshe kuni walo waka gundi owa ka compound kembero tinkulaga waketujjo balaga. So twakozesa ku ebibiina mukaaga bino biri bibiina mukaaga nga biri 15 kwa 25. So that twine ekibiina kibe kinene kubanga tudi nti abaana balijja kuida. Tulina ebibiina mukaaga twine tutandike nga mpola mpola okusinzira ku nsawo je tulina etibweri tukuba. So ndibona n'amatafali bagona gago. Natandikawo ka GoFundMe abantu ko basobola okumperekeza akasente ayandienze yona tofaayo $2 oba nusu 5 oba 10 dona tudaniriza. So twagiye twatola akasente kefe twafuna mu amatafali. Era wembe ndikujja okubuuza ko abantu bali balikati sala amani ali gatolawa sala tabanga sala nsawo akanti bananze bibuuza tujabisobola sala idakuba kobera kituufu bambi tisala nsawo aye we natandika YouTube nafuna family nafuna community butulwa afuna community nabalagayo ekyalo kyange nabakola ntibana ku kyalo kyange nenze ku kinoni kinaye twambagaine tutya. So tirinze zenka nina community nina abantu bangi abaido walalawo we5 ow'omutwalo owakakeire n'obukeire obutano bona baida wala yakubati munasara nenze oguleyo omukyanga munasara ndikwenda oguleyo siminti sarambe nenze okola otinoti. So tichange nka ekyaife twena. Okay, cameraman set eno tubone ku twogera ni salanga tubona bulungi. So butisala ni somero olowooza obulamu ebo baawo ngalamanyo gafunye bulungi oli etaziriweri. Esomero lino senga mukama ayamba engeri abana gye bali mu bwetavu tulina abaana 10 ali tulina ebibiina 2 class ende esomera kulia na ndiye etaziriwe n'olwoido nti abaana bayide bochupaye nge basome comfortably kubanga walere idukira waka nti omwana ajja kubona eriyo baby bana batasoma babisewo n'emboli aliko kubakerere. So at least this side bajja banga bakidi nti bali mu kibiina ayenga engineer yanko but sem matafali wagaba ku site no muchanga bali kimu kiriwo ku site tumuwe emyezi gitya hadi aba amazi. So we are waiting mu myezi 2 tomana ako engineer yatukoba. So linaba ngali waire basobola okubanga tamu basobola okutandika bayira wano. Yeah kyendi kwenda no tunabanga tumaze twasereka nga tukali tamu cement bitya ndi abaletanga kubanga ere bene gaino. Okay. Nga tukali kweyongerayo banande ni sala tourist bino byali kujanga akola ali kuzimbira ekyalo kya Esomero primary school era ine biroto bingi eby'idwaliro bichi ali gezageza ko kumwene kuna akaduka yatawa akaduka ku kyalo boda ebintu bino likola bingi bijja kukumena. Mumbe kubanga ine Esomero njaba kuna basomesa abajoli twala idukiranze nakwa mu senior 6 nazala omwana. So tujafuna abakozi abajobanga nabali twala nabali tambuza zenja kuidanga wonshekenge akaduka omukere sometimes yo batali mu kibiina nakola ki aye ngalira ku kyalo twali tulikwenda ku iduka nga ninze mweno sobola okwenda buito wanusu biti aye ngoino tambulo je musta nga no buito kuzira kwa maduka kwali kwameka kuno kwali kuzira kyalonga kyali chifu tikyali chifina research aye nga baba otandika business ya mitwale 3 kawawo. So nga tukali kujja ku material nendo nkobere abasada abasingeyo bende n'abantu abali successful nadala abakyala abali kibali kwekolera woko nibwe mbanze kaitamba nangeri omukazi aliko kunikyali kwekolera woko igwe tikulumya ino mutwe ayi wembonanga ojja kunsumbwa busumbwa nkulumya luma munyoko omutwe iwe kubino byoli kukola ku kyalo ezira kubasada kukyako ne bakusumbwa ayi mono idinga babati balumuka bulumuke abasada bakulu balanga bakulumuka abali babalumuka abo ku kyalo so I know butiba like baloza mu bajja kumpachi ekisobola yani okunemeza watenga zena right now ndina boyfriend wange. So mba ni wayogera mba ndi nti ali kwogera kubogera ba ngeza kijja kweyongerako. Okay, so bakutya butye balumuka nti bano omuntu timumuti omuntu ali wano
omuntu mutya aliwo omwembe yali yakayogera Space Diana yali ali kwogera ku bya bali bagemye Shiba ng'ayambaire popi yali amwegemye mu motoka ng'ali back stage. Space Diana yakyogera ku yakivumira yakati twena abembe tuli bantu wone enda ntu tondagana ku stage ntukira yemba twogere tuli bantu bakulu tusalewo. So omuntu uno mumutukirire aido ogwe mu bintu ayena ino okubanga aliko nikalina kati kuidaji aidali Esomero. So sala so butsano aloza kumbere no matiyo tibali kukuseranga baidi nti butsaga no oli mufuno oli ni center olibona abantu bokukyalo benda Esomero n'ekisooka ate era tisobola kutegera nti wale balitunda itafaali nusu 10 nja nengola ya 15 mbandi kwira lukumutwe so nsoka nakola ka research kange nategera nti amatafaali galigula gati nze nizo butaje nsobola otuma omuntu yena kubanga nchidi nsewe na mtu kira nzo kungoba imamu ina sente imwe so babere bakalitandika kunserero bye banseramu babere bakalitandika kunsera ku kyamateriyo kubanga simenti ali ku bei endale yo muchanga bei endale yo ne n'amatafaali. So kye kindi Esomero n'abaliwe kye kindi kyoli kwenda kibe wano ndiba n'amasanze galiwo amaadi mwe mulinago tulina amasanyaze twaba n'amaadi era Esomero werina wamba ndasa amasanyaze tuwe kuna amasanyaze kubanga eri bana basomesa ku YouTube mba nenda abaana bafune ku teacher owundi from far bambonera ku TV bana babe kuna experience kindongwe kuchita ku ejja kuba otumuyiri ngokobye ndichita ku mulembe njagaza kutibuli luna kwa at least ekyolulala okoloti wa kwa abana ekiyaka. So bowa okobye olina amaadi gajja kuidoleda amaadi nandiyenze ni bowa holebe kusomera ati tulina ni ya bowa hall teri wale ino aye ngati we bakusomera compound Esomero kiba better nti timuja wale ino abana tibalina va ku Esomero kulumuka jano amaadi mba mujirina wana ino ku Esomero so yone inzobo. Okay, so ate kisawe Esomero Esomero ne bisanizo bingi Esomero just liba classroom zidonka Esomero lino kuba ku kisawe oyine kisawe oyina abasomesa abatendeke ndina abasomesa abatendeke basatu then mami ni nonelyo ticho wunde mami alichikola ngani mami olibona nti dide mpapula de bakosangera abantu bamalabera yo bari renewinga so mwene tiera yengeje yali nti tali kusomesa so ine mpapula de dide nkaye tidisobola kukola right now ayengera aliwo kubanga ine experience so abawo justinga alinga overseer abawo na just like that so ngaba basatu babatendeke so kucha compound emilimo gyo gigaba otya abantu bano bakola interview oba wakunona ngokuba tidda mu Esomero ombe bawandika application letter asobola okudda kuba ati nkubwe no ine Esomero embeneze ku mulimu yawandika application letter mwajiringa mu biyasoma beyakola kyo mwamu interviewinga still not physical nti mutyama ku desk ero yabere nti kidi gundi at least mutyamawo as kubanga tulina kagundi kaife ka bajeta batya classroom administration oba staff room okuleka nga staff yabasomesa ife nga aba founders of the school aba wanti yali ku Esomero onaja ku interview eti twabawo twatyama twategera nti nali qualified ona yenzo obutasobola ekiri wano ndakuleta abaana abajja okuba abaana baife engolo kiri safe for them balya nga baana bali healthy kubanga omwana jjo omukuziza okuva obuto kyakola ni mu maiso kitufasobola tukamu maiso yakyusa ayi kimubera kizibu ayi wanavaano wansi nga kidi nti obulamu bwangu obulamu okoloti noti ofuna so bidawo era mu maiso tibya bino be batukwanga mbo olina okola ino waka hard and harder. Okay, dina Esomero lija kuba lya community akasente kajja kuba kanji kuba ndibona solo kolanga ekintu nga tote kai tokobe sente ningi ole Mr community ko benefitinga mu kintu kino olibona kiri kungosa Esomero lino lwa kwendo omutindo Esomero ndi kiri kungosa Esomero lino lwa community yange era njalwana ino making sure nti ebyo bitini byendi kwenda bibamu nga biri basic nga tubikola ayengera nga era n'abaana bali kwida ku Esomero nti nga tiri balemesa kubanga of course bandi balemesa intention yange yo kikola mba ebevirewo mba ndize ku mululu gwa sente aye nga atenze Esomero lija kuba side ni na YouTube so
still wajaba other incomes ediyinza okuyida nga essomero lisigala nga lyene nga liri independent nti isomero. Yeah. So buti abayenda okugemera kwenda okugemera ku watomano oba buti oba ekintu kyawa tuwetaaga buyambi bwabona obuyambi nkawetaagira irala kayenda okungemerako nkayenda okungemerako kubanga tujja tukesera tusereke. Right now tujja kwenda emyango, tujja kwenda emisumali, tujja kwenda amabaati, twenda amadinisa n'endigi. So tukali wala tulise envula busenvule. So nkayenda obuyambi ayenda ine okunamba asobola okuntuukira ku channel yange atisala tourist oba ku email yange basobola n'okutuukira aba WhatsApp number yange. So engeri yonna yonna gy'osobola okuntuuka musobola omutuukira osobola okujja ku channel yange still wampandikira twayogera. Okay, olini sala tourist aligezaako okutulaga ku byali kujjanga ko yaradde ekitundu kye wano ekitundu bayirenga muzira isomero wabula abateere wa isomero nga lye muli kubana wano so twidi emberi yosobola okulifola lya boarding wetuli batufunye space emala kubanga eri abana bendina benamba ndina baby Jesse n'abana abawala ba mukyalo lady mukyalo yali yakafa recent mukyala so bali wachibanga kitusayisera nga tusobola ofuna basobola kwida bakola ki basomera wano. Yeah, so mba nenda kube ku boarding ekirisinzira ku space je tulina ni olina abaana ba orphanage bamaze kisaba boyamba ku balinga bameka ndina abaana nga 5 benamba kumbali eyo ntiwe babalenda ka fees mbatwira bali kwenda kyakulya njayo n'abalaga omukwano bityo mpola. Okayenda abandi abantu bangi wobanga olina omwana ninza obutasobola kumuwa 100% aye nsobola omuwa ku kensoboire kubanga kyendi nti muno munsi kati niko olina gabira ku mwino weberi yalina omwana nga yandiyenze ku buyambi it's fine nsobola ojayo abagwira ku kawunga. Okay, so aisomero nga liwere sala tuira kuwa projects ki eri mu bwongo bwo kuba ndi bonango liwa bwongo bungi obwongo bwo tubukali bwa kyalo kino project we nabe were somero editiriwa nekituufu esomero lyotiriwa so tujja kwongeranga tulizimba then project edindi we dinaidanga sometimes ebintu ebindi bidabwide nazo byetegekeire polisegewe libaye ekidye then it will be good to go. Tutere kukyala kuno mobile money ndi bonanga zaka mobile money abantu batere ku kituufu badagana bya sente baba nabonera wobanga bakutere ku akasente ngolina kasola kuno kukyalo ina kwirayo musita oba magamaga tokuva mpaka musita wona aliwo nga kilomita wona gali wa 15 ku boda kyalo kyemwe nga buli kintu kizira ku kyakola buzibu kini katonda tujja kuba nti bizira ku airwa kwanga nti engeje kutaba ku bantu batambule kyo kyefe kyalinga fena twemala monda mule ngeri ebintu ekyalina kugula sometimes tukozesa bwito kubanga twende ebintu yani tubanemere emene yandibere singa kwenda kutwala abantu tubaniduma tubanembooli twabanimogo so ojo kusanga ngo omuntu ekiri mutwale musachi bakintu kitinino. Yeah, so foundation teri ino matafali foundation enti yali ya matafali foundation ino ya mayinja block mabalegana babageta batya mu lusoga nkokoto bahadiko hadiko so jegetwa atandikiza ku wansi hadiko ono twamuzimbisera itaka kyatusavinga kwino kyabone kizimbe kitambwire mangu kyatusavinga kwino ntebale libainene batamu itaka kyatambula gano matafali niwo wakuba mwene. Yeah, agamatafali nze nagakuva era galiko nti nagalizimba munda so gano betinagula omutwalo gwasooka nayongera ndikongerayo guno gundi kyendi gano galinze otumala nga malungi nankani tanulu ndala 5 ndala najire namugula yena hebana yali kulya kigaiga matafali irungi lino ino kandi kubedere oli n'ingini yabirimu ingini ya leda azira wabere yakavaawo ya azira wabere yakavaawo. So ngotole ku bino byoli kukola ekyalo embere lyetya nada yebyenfuna kuba nibona ataawo bino nga abantu bali mu mbeera mbi bali kujja kwida batandika okukyokoza nko kuiba abantu bakwiba kuba bazira niwo olina so yo the target so ebyenfuna kukyalo kuno biri bitya ebyenfuna kukyalo kuno bere bikali bifunda ino ngenza wedda abantu dikali kubanga abantu basinga bungi kuno bakuba mabale
awo waitale abandi balimi nga wide season emabega wodi bedafu baino ate nga abantu abandi bajja mu bikado ng'ebikado mwaka okuwa kwa emitwalo 3 najitya nayo eka emitwalo 3 netano gasobola okulisa omwaka so nga abantu balikwira bwabwire mu kulima nti balitema bwebikado batandise osimba duumo osimba mogo okusimba embooli nibana abaana nga bukyo mwana abafunye guno omulimu gw'okuzimba essomero tegera nti at least mu myezi 3 tutajja kuyiba so nti tulina kuyiya nga fena community n'abandi abatintini kubanga tininze zenkansi nemerera tuli banje lewo afuna akalimu wakawa omwana nti tulina okumakinga sure nti abaana abo ku kyalo kweneko ne tuli kuwa emirimu. Okay, so ngaiwe mutyamako kuna abakulembeza abebyalo bino mwayogira ku projects zino n'engeri oba oli kwenda kuyabamu okukyusa ekyalo kino nga bona balimu. Tutyama I not frequently ayo osobola ojja wajja wa chairman wakomu na chairman na plan net yena yakuwa amagezi ge yakuwa ne kubanga feri ebintu ebindi bya mu kyalo nga tobide nga chairman yakola yakoya kino nicho wona akolo kino kijaba kine kiti so tujjayo kubanga na bina byana nkani parish development model abantu bali kwenigira mu abeno sente deli kujja okwida mu government bawandisa ebina monna nawe irambu bawandisa ayenzenga esenda government wedilida akwe ubosobola okwewandisa badi wakabiri side yindi mbeti byenegire mu season yeno kubali bawa project da kulonda nkoko abandi da kulonda mbidi abandi bityo so nawe yakunti baba kunganya group babayo projects de bali jotandika okola mbidi yona ojaya ngoli kwenda kugegalo mbona tubona ku bantu bayambide ne bagegawala wabona kokwe ngaya gegawala mu mbidi mbidi alaikum mbweri ino obugoba bugandikoze mbo bugula mu kasi bwawo sei gobala mbweza alama ku myasa twayo obugoba bwawo muna zempulira mba kwamba akabidiro ka mitwale 3 bate bawaya ebyo mbidi badogera ko lowozo oti difuna bate bawaya mu bwesa 3 ezalama ku myasa 3 ayi wodagana ku enteze alakala buli mwaka ayi entobo na mamutoka amafuta gali kutamuza ayi mbidi mwekanga eri kubita kubajaja awo eri kuira twe mwekanga so manaza nanche ubone ino ayenga banji bate balowoziza sala nga tumaliza nakubona kunga inuma onga wakatandika projects do ngo ina abakaze ku kyalo kuno muja mu farming ino okulima eggplant enana eggplant ni bilinganya bichi ebyo ngo bayambe okubengeginga mu bintu oboli awo bisobola okukyusobula mu bwaibwe ebintu bino bili bitaletika kubona n'abakaze muna nkali mu nimero ki program ye kalera kwanga tutwakyusamu lero tulija kulima so wetu ina projects entintini ndikwenda tufutwa koba nabagwe kirowoozo nti muireyo ayenda okwenda otandika okwega sabuni owebi basket eriyo obubu ayenda okutunga engoye bitaso naye kye tukalowoozamu era nga tuyani sente tukikoze tutya so right now tuli kwenda nga at least tutusobola kubanga ko twalima biringanya twamulya buli obo likitegera kyatugaite walanse kinayenda tube twegaite twetegere so buti buli omwede mwine kyatuyambe eno but right now tuli kwenda ekintu ekijja okubanga omulimu guliwo. Okay, so projects y'emigati yakomawa project bekare wali yotandise bekare nga okuba emigati project y'emigati ekaliwo era tukagikuba ayirwa kwanga nti lero jasirwa kwanga yagene nga jizira wolwali nga tutuli kukuba nga jiremu niwo waleta mu buso ensobe okuboti emigati ayenga wazira majani ebintu bino bitambulira walala. Okay, so bambi mulikuwa wa media bakali kusubscribe, please go ahead and subscribe. Ndini sala yakasala katwere ko ndaje muleke akola kuba emirimo jemeire mu kulwa interview eno bali kumwenda ku sente bali kwenda amatafali bali kwenda cement bali kwenda kibuti no mugaiga buli sawe no mugaiga sala amubona kutatambulanga za milioni na banange aja kubayiwe Ndio konda kana mu bikado. Bana kali mwe komidite bakube beiti. Bana nge mtasanga mu bikado. Akasenda mazewo kagula mu matafali. Ndikusaga akasente yakagozemo. Babe tomo mukuba. Ko babeye bayida bakuru yati batukobye oli nakasente. Ko babibona abantu babifollowinga naba kuno bene. Kitufu. Kwanza iyo bensube nze nkola embozi dino. Ajja okubona ni neighbor mwene. Iyo totegera nga abibona. Ayobona kanake nakakoba omwana wange. Baba wako byati akobyati. Akoba tebino. Bakobera omwana.
babibona kituufu baba babibona aye ate kirungi okutusupportinga kubanga tikyangu osupportinga neighbour. Okay. So nga tumalikiriza bambi nga wenkobye nze mbasaamu gye mu maiso n'okusubscribinga ku YY Media then Sala webaze abakuwa obuyambi then oba oli awo n'okubasaba bayongere ni weidi byokayenda bakuyambeko tomana banange nebaza basubscriber bange mikwano gyange nti mwebale kusubscribinga mwebale kudonatinga mwebale kwenda kyalo kyange mwebale kunenda bayembere mu kwakemba bayembere mu oba mini ngakemba oba mini bana tiri mulungi mukwemba yemba muku odenga ni mubongeza lwe balwendi omusomesa akola waisomero babula mu kwakemba kanankani bawala isanu Tyabuze tidi kulima ntyabula mugongo tyabula tubone amachina tyabuze tidi kulima okay bebaze kusinga n'amachina Baranga mwebale kusubscribinga buli ya donatinga buli ya nsabira buli ya commentinga buli ya mpa magazine nsaba mukama we watola akwirizeewo wandibanga 1% ayi ngoli kwenda bulamu right now wandibanga 1% nga right now oli kwenda kasente wandibanga wa commentinga nga right now oli kwenda wena magazine nsaba mukama buli we watola akwirizeewo kubanga bandi aba commentinze bampa amagezi bandi abasharinze yasharingira ku muntu ali jo kudonatinga ba yasharinge ku muntu ali jo comment okumpa amagezi nti koloti not oba yasharinga lene yasharinga yatwa ku muntu asobola okuna mbe anasaba nti buli alina kalina akatinti nibambe mwede tugemere walala tuzimbe isomero tiri yange kubanga nze kuntu nsobola okuva ebibi na tibirivaawo wajawa sobola oja abroad nsobola okufa tutwenda ofwe twenda obeewo paka obone kubibalabyo kuba isomero lyakuwa bakusulenga bakoenga ati katuweteko ku director yogereko ng'oli n'envu oli kakazi kakairo oli ku mwigo bana mwebale so kukyeyo so mukama nambe ntuukeyo kubanga nandiye nze mbone isomero lijja kuyamba iti ekitundu lijayamba kya Uganda ni Africa kyenkusaba kirala abantu batandikanga ebintu bino kisobola okutuuka emmere kyatandika kubaamu ebyengera watandika okufuna amalala wadde kaita ofuna amalala ng'ebintu bitandika kudobonkana so nkusaba ojje n'embeera eno ya African girl omugalo owo ku kyalo yes amalala gaidemu kwa katona ino tomala nozimba ino otinda kutomera nkusasule Chitu fuzena chensaba katondo omulungi anambe anidukize nga buli lunaku wenvire najja nawajendaga era ndukire nga nti bino tibyantuuka kulwa kubanga maani gango balwa kubanga kwenda kuba kusaba kwanga irwa kubanga kwenda kwa mukama katonda nsaba buli lunaku akindidukizenga era buli lunaku yemba ndisitukova kama ndidukira nti tina kweragala kubanga ndikwebona mwina mwe mitwala abiri tina kwewanalwa kubanga ndibone kizimbe kirisituka ndikabwa wansi nasaba mukama katonda ati nendo ndidukize buli lunaku era ni wali esabanga mukama akwidukize buli wewe wani kobo oli kugwa katonda baliko bati omuntu gwe nawe ekintu okuyamba abantu abandi atandise kyeragiramu mukama tayenda byakweragalwa kubanga tafayo nakoba atiwe entyo ndikera nkuwe noni no akikuwa mupolite we so wena receiving bulungi sharing ni baino mubuyikaikamu okay nebyo bigaireyo okay kali tijja kuswika wano bamwe bali kubayo ababeera ku YY Media nga twayamo ko nisala tourist bambi kali kuyamba ekyalo kagalo kano sala kankwete kano kali kugenda onagenda nikweta sala oidinze butizanala oli director ize nkweta kano twenaza yongera kubanga otijja kumeza malala nekinasembayo madamu director wanji nekinasembayo nenda kwebaza family yange nebaze Kim Yuji nebaze boyfriend wange n'abantu bonabona abokukyalo nti bana mwebale mwena kundikirizamu mwebale kumpanga magazine wenti amana bakuba nti ze bana nenda ajja Kampala ati be oyino osigala wano nabuza kulwachi ne example jendi kwenda nti eri ekyo boli kwenda okola bakikulemesa nga kirijja kuyamba so mwebalenga kubona emeso wande tikyanamba okola kino bano okuikiriza byembande sebiteso kubanga bingi byendese bankuba ati okesalaga magazine malungi kyetube tukole bebazo kwa n'obuguminkirizo okunenda okundikiriza muze nambende ne atembekiriza kale
wali abagamba nvimba lwabo n'obuswazi bwe nafuna tolayo ebikoodi biki nsina biseera byabafala olwembo lwondwenda aye olwembo lwondwenda alina olwembo lwensinga kwenda bambi olundriving okukola lwa byekwaso lwonambako ku muzungu akyeta ati siyana impetus driving force lokusikiriza okola ekyo yayogera kuuna yakuba ati wobeera ekyoyenda mu bulamu bwo kikole tolowooza oti eri abantu abajja okukikolera okitegeera era yakuba ati woba okola ekino kyoyena tofa kuba n'abakulemesa kuona abafaako obwire ojja kubabalira bungi nga oli kwabo fa ku bano abakwendeza ebirungi ojje mu maiso so bambi bituyamba kuku era ife twidi ebira tuli mu wano esobola okuba nga ekaali mbeera nzibu sente ntono ayo omuntu byajjanga ataataawo emberi eyo didi nga twidda kweyagala wera bino byolikola bino sayi tujja kufunamu embera eyidda kutuukanga nga ni red carpet oluisi basulawo ebimuli biki tobona bugembe yemba olwemba wali kujjukira awulira ku lwemba olwo aba traffic bamwemereza bamutola ku isimu biki yababuuza ati ye niwani wa traffic yambuuza ati ye niwani mbwali kwogera ku simu yakati ninze bugemba ati nsanyusa okulaba bulijjo nkuwulira enyimba zo zalokola ne mukyala wange mpaka nambayo yakati nakuwantya namba nga n'isimu niwo olinalyo so bambi tujja kusirika gano